Nalabidde dda nti abantu tebakkuta. Nze kakati bwe mba nakolako mu UN yakola emyaka emeka? Simanyi muwendo. Ne bwe giba nga nkoze kisanja kimyaka 5. Nenzija ne ngattako ono parliament ebisanja mugambi 2 myaka 15. Mutamaguzi kyatalina. Ayagala kuweereza bantu. Nanti twagenza okulaba nga ate ekimukaabya abantu tebasobola kukaabya bwe bati. Abantu basobola kukaabya bwe bati. Abantu tusubidde obbasaavinga n'okaawa ali musale. Lwaki gwe? N'akafaaka nga akamu bwe kati okatutta. Sajja gwe kati lwaki abo babeera baga President Museveni yetavaako? Nga gw'okaba ne ku kamera nga bakuggyeko. Anti baagala bo kukyusa buyinza. Anti obuyinza n'ate bwobwabwe tebukyusa. Onkyukakyuka y'obuyinza etandikira mu grassroots. Nti okuva kuba prefect abali mu primary balina okuba bali ready okukola ki? Okuwaayo. Naye gwe oli member of parliament okaaba bakuggyeko akafooko. K'obaddemu okumala emyaka 10. Oba tolina right eyogera ku muntu mulala ayagala kusigala mu bifo. Bannaye saagala kulwa nnyo kweno show nyina topic 2 ezisigadde. Yes. Abayimbi bo nga baagudde nnyo ku luno. Baakoze batya? Mwami Lutaaya enkaaba y'emu eya Geoffrey Lutaaya agenda mu kkooti. Anti enkaaba y'emu eya Lutamaguzi. Owulira? Olaba ne gundi Nina Rose nga baamubbye nnyo akalulu ke bambi. Yafuna bumeka Nina Rose. Mbu baamubbye ne mu statement agambe it was an attempt. I now know all the loopholes in politics. I'm coming back next time. I'm coming back. Stronger. I'm now aware of the loopholes. Nenga Nainama yagala kukola ati. Ani? Nainama. Anainuka. Yagambye adda. Naye kyabakola Nina togenda mu kkooti. Lwaki? Bwe bakola recount. Ne basanga ate teyaweza bululu. Mayi bweveera. Agenda kanabaga nti pay expenses, costs zonna. Ng'ate tunaasigazaawo amaanyi n'agenda ate ku federation Kenzo n'amuwa ku royalties z'ennyimba. Ogambye kati Anainama nayinuka omuwa magezi ki? Bw'aba agala okudda omwaka ogujja y'amanya next time. Ne kuno tagenda mu kkooti. Lwaki toyagala agenda? Lwaki toyagala anoonye bwenkanya? Kubanga buyinza omulabisa ye. Nga yafunye 2. Twabira ebya Lwamiti. Lwamiti alina steady progress. Ebuliisa yafuna 141 star 1. Kati kuno yafunye 241. Yayongeddako banga yabadde mu 6. 241 bwe bulu batulaze. Kireza yayongeddeko bulu 10. Bwagenda nga mpola bwatu yinza okukana n'omu nga abuwezezza. Nawe kuba emyaka 10 oba oyingidde obululu 10. Ate teri awangula na 10. Leero dda ate birike komo ngodda. Paka bwowoza omutwalo. Waba ogenda oyongerako 10. Oyinza okuweza omuntu. Naye kati ate obuzibu bw'alina ate agenda kukyusa constituency. Ate ani agambye? Ate luli yava eri Ebuliisa n'ajja e Nakawa. Kati ojja muwulira ng'ali mukono. Ojja genda omuwulira ng'ali Sembabule ng'agenda bw'ati. Ye atambula butambuzi teyeewummuza. Teri kala ya t-shirt gy'atayambadde. Lwamiti? Waliwo ekifaananyi ng'ali mu bbulu, ng'ali mu yellow, ng'ali mu red, zonna. Anoonya buwanguzi, anoonya wali maanyi bantu basobola okugira. Geoffrey Lutaaya kiki ekyamukubizza? Paalamenti eneemumiisinga. Lutaaya abaabukuttemu. Paalamenti eneemisinga Lutaaya gw'owulidde emyaka 5. Abo bakomewo mu ndongo tukube. Music ya reclaims abantu be. Anainama yakomyewo. Lutaaya yakomyewo. Hilda Doctor yakomyewo. Hilda Doctor agenda mu kkooti. Naye yegendereza nga baabukwatamu. Ne kkooti bagamba za Museveni banaafuna batya amazima. Nalabye akutte fayiro nene bw'ati. N'agamba mukadde tajja kumpangula. DR form ziri wano. Ate tokola nga Nyanzi n'oziwummuza ku mmeeza. Kozi Nyanzi yazirikaawo n'agenda wa? N'agendako mu nkuuti wali. Yagenda okumala okusiba empale bw'ati. Agenda okudda nti bibadde wano. Naye ani yakugambye osekera mu nnaku y'omusajja?
nange ndi munnaku kubanga abakyala bangi bafuna ekizibu nga bakyali baana bato oba bawala bato. Kino abamu temukirondoola. Singa otandika piriyodi zo ng'okyali mwana muto nnyo nga tonnaweza myaka 12 kudda waggulu, tulaba nti abatandise periods mu early age bafuna nnyo side effect ey'okulekayo gera mu periods amangu. Lwaki? Nti omubiri gw'abakyala guno guwulira era gukolera ku timetable. Singa otandika periods mangu, ekitegeeza n'ozirekayo gyazirekayo mangu, akijja ku affectinga mu kuzaala kwo, mu nkula yo ng'omukyala, olabe ng'otandise okufuna ebizibu eby'enjawulo nga bwe tujja okulaba ku signs and symptoms ezigenda zijja mu bakyala. Abakyala abafunye obulwadde bwa kansa ne bagenda ku chemotherapy oba radiotherapy, eddagala eryo ery'okujjanjaba kansa lirimu ebirungo ebireetera abakyala okubanga tebakyasobola kufuna periods zaabwe nga bwe balina zifuna, era abamu zisitopingira ddala. Omukyala n'atandika okubuuka mu mwezi gumu nga tagenzeemu, omulala n'agendamu n'amala n'abukako emyezi 3, omulala myezi 6, agenda okulaba emyezi nga 12 tokyalaba periods. Singa omala emyezi 12 nga tokyalaba periods zo, ekyo tukitaminga nti ogenze mu kye tuyita menopause. Oyinza okuba nga eri premature, eyinza okuba nga eri early, oyinza okufuna kye tuyita premature ovarian syndrome. wali kulikayo ku lwali wakola ka ssente. Twakola campaign. Vocha nagirabye yayiseeko ewange ng'eriko omukono gubweri. Bannange nze nesirako namba nnyingi kapapula ng'ezo mwakkiriza mutusasule gye bayita multi digital salary. Eba ya mmeka eyo? Ziro zaabadde nnyingi oba zaabadde 8 oba 10. Ziro oba mu kawumbi oba omwenda bw'oba ozisuseemu nga mba ngenda vuma abantu. Era landiroodi wegendeze tagiraba kubanga agenda kwongeza amayumba. Rent ejaga zino kati bensuza abagagga. Abapangisa babonaabona n'ensena anti buli kyofunyeemu ng'oli naye nalaba ebintu awo ku gundi secretariat awo omanyi bagikyusizza kaakati kati bureau namba erwanya online erwaninga ebintu naye waali emmere awo wane wa Chris awo wa Chris waali emmere naye wa Chris kye nalaba abaana bageze online rally we yali awe Nakasero. Chris abantu amu yali talina kubasasula. Kulya kwe baalyamu, kulya kunywa n'okwebaka mu bitebe. Nyina video ya musajjawo oyo yali atava mu kasubi akalya nga buli lwalya nakuta ng'aga bajja kuddamu bagabule kati nga yebaka kkubo we bagenda kuyisa byakulya oba olina omukoona aveewo oleme kumubuuka. Bangambye Kwezi yagaye munamuwayiriza nnyo. Kwezi wamuwayiriza mbuki? Anti Kwezi alina ke yakolanga wano nga tugenda wano osaide ne tusavinga emmere full buffet. Emmere yonna ebeera mwalyanga buffet ebeerawo ne tulya n'odda eno ku mmeeza n'omala okulya. Kati ye Kwezi bw'amalaawo ngadde eri mu ddiiro ng'agalamira nga mugenyi. Kati bw'alaba omufumbi ng'ayitawo fe abatazze kulya emu n'atukola mutya nga bamuleetera olusaniyo olulwe. Yajjanga neyeegabula buffet n'alya n'afuna mu ddiiro mu kitebe neyeebakamu bw'ati n'agamba omuwala ayitawo abamusuuti ku myaka gyo owuliriza omuntu omukulu agamba ki? Kati omuntu omukulu n'agamba atya? Fe abatazzeyo kwejjuliramu n'atukola mutya sabo tewalide kankuleetere ondeeterako ne ku juisi. Mulina juisi ki? Watermelon pineapple. Watermelon eyo guba Kwezi owange yanyumirwa abantu abo era ennaku entono ezo ennya ze yaliwo ezo abakwezazirye wiiki 2 abakusookawo wali singa munene muze naye atalina discipline bwe byaggwa teyadda. Naye omanyi wadde abala abajja balawo embeera ekyali kyekimu kikyali kitya naye ye Kwezi olwamuwa swe musajjawo mmeeya n'addayo ku yaya musajjawo mmeeya yaddayoko n'abaga naye ne bamugamba twamaze okukola ataka okulya naye musikat Madrat and Chico balyanga nyabo nabalaba nnyo ku kyokunywa banywa ecupa za Hennessy 15. Bangambe buli cupa yali ya mitwalo agaaga ku supermarket. Bajja bakwasa namba
Tewalabanga n'obugiraasi obuwe butyo. Oza mwalimu Coco. Simanyi. Mwalimu Hennessy. Ne bannange beeyagalira awo. Si kiwandi baafunyewo basobola okulya era Lubega ye nankubirako. Okumala wiiki 2. Lubega nankulanga waayi mukasa. Onoobeerayoko leero tuyite tubeerewoko. Ono waffe? Ono yanga atuddeyo ko. Twaliko nawe ensasagge nejja. Nga tugenda mu Swala. Adda sayidi n'alugamba nze nakeddewo. Yange nagimaze dde Swala mugende. Ne ngamba musajja wange yakayingira obusiraamu ayagala bo mutamya. Ate buli mutabuvaamu. Simanyi. Ayinza oba yabuvaamu. Obusiraamu buzibu. Bw'obweyingira ng'oli mukulu olina okwesiba bbiri. Olina okuba ng'osazeewo. Era Akuramu yegendereze. Akuramu ki? Musajja waffe ow'e Masaka. Omugagga. Yani mpozi Lwasa. Erinnya yava yani yalina eryo Christian name. Nafuka Akuramu. Emmanuel yali Emmanuel Lwasa. Kati ye Akuramu Lwasa. Ate n'omwogeddeko. Ate yakipikanya n'entalabusi tevaako. Alina buli kala. Talabusi ya brown ya white ya green blue zonna. Yasoze kufunako ntalabusi. Ne kanzu azirina. Ne bannange ogedde ku Lwasa. Yenna alina ofiisi nga Lwasa ayagalayo ku kasente mukamuwe. Musanze ku popopo. Nga bapromota bafuna sente. Bazigabadde ku popopo. Babadde tebannagabana. Babatereeza cooperative union yaabwe egenda okukola. Balina bateekateeka. Nga nabo babadde bazze n'ensawo. Tuteere muno teeke. N'ezo sente zigenda mu union ezo. Kuba kyempulira bazirya buli. Era ojja kulaba wiiki ejja nga bazeewo mukulu. Bagenda Abitex. Abagambye ayagala sente z'okulya fuluma. Akuttemu naye leero. Abitex abagambye ayagala sente z'okulya fuluma. Zino sente za cooperative twagala nga ozeewola n'ozizza. Nobati abaddewo. Muleseewo nga zze naye nga ye ali lwaki tebampa ssente? Nobati yayombera ddala. Lwaki tebampa ssente? Ne bamugamba Nobati zino sente si zaakuwa. Zakwewola. Zakwewola oyagala kuwola mmeka? Lwaki tebampa ssente? Olinawo musingo ki? Ne bamugamba nti sente zaakajja tuno ozikolera conditions zaazo. Tuzza magoba bwe gati. Oyagala za bbanga ki? Bakubuuze ku bibuuzo so si nti nzize teekamu 10 ngenda nakyo. Nti nedde baali bazijjayo ne bamugamba bajjayo sente za cooperative si zaaba promoter kutwala. I think ne sente zigenda mu zissako bukyandibadde. Nti weewola nozaayo. N'abantu bawa sente za ssako ne batemaatema. Ne batandika okubala ntwalako mmeka, ntwalako mmeka. Ntwalako mmeka kaakati mu mbeera eyo ndabye Lwasa ng'atudde n'abadde bapromota ne ŋŋamba Lwasa anti alinako kidisiko ate disiko bapromota byonna bya ndongo ayinza okuba yali yayitidde wano Tavani Kiki yaliyo ate ekyaliwo nakoma oyita e Masaka emyaka oba emeka nga kuliko ekipande ekinene banka sale bakimugulako dda banka nge banka etunda nebimaaka bino ebinene wabweru akwata gyogera akalabi katakyagirina omuwala akuba awantu awo waali sente yali awo nalabanga online radio TikTok yonna ng'epaintingiddwa yellow bagikavaringa mwakola online bagikola nesako ebintu bingi omanyi nti waliwo abantu betubadde nabo nga tebamanyidde ddala kumala ssente abatakwatanga ku ssente nnyingi yakwata se baleeta omutwalo kabando muzakaba miliyoni 10 oba akabeera eziba miliyoni 10 omusajja okayiza yali tagigumira bwati n'agigumira bwati n'agigumira ngero kulanga enkwawa zitonyuluka ne zita yono gwe bajjako akatebe ne bamutuuza wansi ng'ali bwati yuza kati amaliriza atya baleeta akaso okuva mu ffumi ne basalako akaveera n'alyoka ziyiika ate awo nanyi naye ng'alina akapapula ke wano asomako bw'ati n'amuweezizi kati
bona bataweza kataffaali nga balina okukasazaamu bakabalemu awo papa opyanga buwandagala tasobola kubala nja kumwogerako oyo mukama wange ate gwe n'oddukawo saakulaba ati ze najjangawo nnaku ze bampise jangu okolera neewunya nga nyina buli lwenzija bensanga bw'ojjawo bukyali awo bw'ojja leeta omusangawo era kye nnali neebuuza waliwo abakyalinawo kati ne kati population yeesaze ne tenti eno omukulu mbu yeyeviiriddeyo ddala n'agamba yayi musimeeya namugaa twamala naga ku luno tujja bayita nze nja okwekubirira kennyini waliwo abanyuka mu bwangu bantu nga Shalom bo bajja lunaku lumu ne badduka zaali 3 yajja 3 ng'ayita n'abagenyi be yalina n'ono omuwala baba muyita Brenda biki Miles yali abaleese Shalom yakola nnyo Dubai eyo naye nno abantu abasinga okukolera gundi eyo nga tebamala budde yali Shalom yajjiranga ku poyinti n'akola show n'akyaza abagenyi be n'ababuuza yababuuzizza n'awaana Museveni n'awaana online rally n'agenda nesibi kusulawo yajjanga ku mulimu era singa abakozi bonna baali bakolanga Shalom online rally yajja kukola nnyo kuba ye yajjanga kukola sikulya era sijja kugamba tibe nalaba vugunyulalira ebyokulya n'okunywa nti Shalom ate yalimu Kabe Zubeda yajjanga bwe bamukubirawo ekifaananyi mulayini y'emmere ani Shalom Shalom talina njala nnyo ku mmere munne ate oli gwe walemesa nti olina ettima munne gwe walemesa yawoomerwa ebyokulya nze bampa akapande nanga buli ajja asobola kulingiza mu nze nekakwatira waliwo reception kikyewakola nali nkola mulimu gwange kyewakola muganda wange era mbeera ye yakeebakamu okumayo mbeera yagwa ku kikapeti wali n'akateekamu omutwe bw'ati ataddemu omutwe bw'ati meya yali yeetaaga kuwa ssente ziri siriya naye neddala ekya mirundi ebiri tebandimuwadde nnyingi kuba bills ze baamutaasaawo mutaasaawo Chris alina abantu be yawa obulamu obuzungu abantu bagezi babawa ebijanjaalo ebinyeebwa enkoko ya supu enkoko enjokye waliwo nebayita n'embuzi embuzi baleetanga mbiriizi zokka za mbuzi ebisambi ne babijjamu ne baleeta enkya bisambi byokka waliwo baleeta ekibumba kyali kyaki ekyo oba kyali ekibumba kya mpuuta ekyo kyali kinene bwe kiti nze olaba nze ekyannemesa okulya ebyokulya ebyo nalabanga abantu tebakkuta nga bayiwawo ebyokulya ng'olaba batono eyakavaayo naddawo buli kyali awo tekyali baali tebakuta musaala baali tebakuta byakulya tebakuta byakunywa fruit tebazikuta entebe zaali mpya ne bazikaddiya mu wiiki egi ezaali mpya ezo buli kimu ekyeri awo kyali kipya era kusebo Chris lwoddamu okugulawo abantu bawe essaawa nti bw'oyingira wano essaawa 2 bakole schedule bafulume schedule nti gwoli wa between 9 and 10 kati fe abantu abamu tulina obuvunaanyizibwa oze ogenda olaba mu compound waliwo abatudde yogerako nabasajja banno bagundi Madratandi Chiko nabo bajjanga lwaggulu bajjanga ku ssaawa ya nnywanto mmeka ssaawa nga mmeka 12 ne bavaawo mmeka nga 6 nga bakola ki nga waliwo andi katendensi etambula bajjanga 8 ogw'emisana 6 nga baba beegayirira mugende mujja kudda enkya kati sikakole nengamba bano basajja bange kambaleke bakole ola Mariachi yakola Mariachi yalinga Mariachi Kasuku ne gundi Shalom nange ffe twali mu nkola entuufu ojja n'ogenda kola kantu genda waliwo omusiraamu wange oba wamulaba seeka oli nene yagalira ekyamugwako katono bamutikkula ettaffaali nga bandi basaala nabaseeka ndi baaliwo bangi awo
oli gwoyogerako naye mutegedde. Omutegedde. Naye nga baaliwo baseeka bangi. Ssekagugwa akkiriza nti ku Museveni akutta. Namulaba. Ssekagugwa ku Museveni akugwa mu bulago. Nga jangu nze nja kukola kuva. Kama wange sisirika. Alinga Kayibanda. Kayibanda nna yafuna obuzibu. Oli musajja gwe yaleeta yamanyira Bebe Cool. Bamutwala Kagudde. Omujjukira nga bamutute Kagudde. Bamala omutwala nga Kagudde wabula ennaku wayita ennaku 2. Kayibanda amuzza. Ogwokubiri. Baatya amugamba afulume. Naliwo ng'amugamba. Ko Kayibanda yingira mu tenti eri gye bagabulira ebyokulya. Baatita abyerabira abali mu toothpick ye bwati. Gwe siye gwe nagambye okufuluma. Amuyita. Mwanti n'ebifaananyi by'enninda. Ndigenda ojja bifuluma. Fuluma wano tetukwagala wamanyira Bebe Cool geno. Eyakutuma mumanyira gy'oba ogenda okolere. Kayibanda amugato genda. Ate namulaba yeegana nze saamuvumako. Nayogerako bamala okujjonkera. Ne babakwata ate baga nti ate sinnajjonkerako. Kati n'embaga eri wano. Tusanga Kayibanda tumugamba omusajja wo mugambe. Baba wano tebamwagala. Ajja kukola ewalala we bamukola ki nedda. Nze siba tubadde naye emyaka 2 mu age. N'oyo omusajja. Omusajja. Ande evukayo mu bitaba nampisa. Nekimuga Kayibanda. Omusajja mugamba agende ewuwo. Engeri gy'omaze naye emyaka 25. Wamugambi wano wawo. Era yakugambye tukolagana naye. Omusajja wo mutwale ewakaawo. Oluganda lwammwe lugende mu maaso naye ate wano wayitiddwa buyitwa. Tebagayita buyagala. Emeka itayogera bingi agamba wa. Mu muntu wankati nze mukole ndi. Ne bamugamba. Bwe kiba kiyitiridde. Nga musajja wo mumaze emyaka 2 mu egi. Olaba gate wagendo yita. Oba oyifulumira. Mugende 2 muwezi 2 mu emeka. Mu mukaaga. Eyo nga tuvuddeyo. Ne Kayibanda yakola yanyumiza na project gyagenda okukola omwaka guno. Project eyo genda kuba. Project za Kayibanda sizaagala Egwayinza obutagala jiwulira naye genda kukulakulanya. Yaŋŋamba nti akataago ku kansa tekamulabamu. Akaaki. Ak'ekisolo ky'eggwanga. Ebisolo bya Kayibanda. Mbwa akataago kano yannyonyonya enjala z'akantu ako. Mukolagana amapeesa. Toleeta eryo liryo. N'agamba gana amatu ate kirala omumwa guno akataago kati ate ddiba bagenda dikolamu jaketi z'ababooda obwoya bagenda bukolamu toothbrush eyo na value addition enteekateeka y'ebintu byeyo yaŋŋamba nti era yagamba abaana bwe bw'abafumbiza toleeta nte mwemu ebisolo wa bisolo 10 ebirume toleeta nyaanya toleeta green pepper wanduusi omuteera wali omaye Kayibanda mulundi eyaŋŋamba tugenda mukkiriza project egende Bujumbura ayingire mu Barundi awo avuka munnayuganda Burundi bajjajja be baavaayo yazaaliddwa ayina okukakasa nti mulundi era yagambye ayina n'ekiwandiikawo ani bannaye okulya kwali ku gundi awo Kayibanda omwogeddeko ne mujjukire Kayibanda afuna ekiwandiiko eky'Abarundi kweteerana ayagala kitwalira President Museveni kati ebyo ebitebe ebyali eri mu kiyungu batuuka okugabula ate yavaayo n'ekiwandiiko kye twakanya kunoonya bannange n'ebintu bino abadde mu mpiwa lubuto byani paka linalabako Barundi kweteerana group ne bagamba omurundi wano alyo Kayibanda bagenda omulwako ng'engalo zonna ziddugala guno va gulidde ne guno gulya ng'akuttemu toyina ebiriwaje nabyo nti nze simu yange eriwa yino toyina yino kyonna nti ate ne baasa twanna enjala baasa eno nagiraba ku mmeeza enjala awa ku mmeeza yali asudde ebintu lwa njala ne Chris yaliisa abantu Chris yaliisa emmere yali etambula yaliisa abantu era byonna simanyi yo naye emmere wagiwa abantu emmere yali etambula Uganda's the longest online rally baali balina okugattako the longest online eating abantu baali emmere bagifudde bureau namba era ndoza bajja kuba batuyita tugende
bajja kuyita okoleyo interview. Wali mulungi nnyo mu interviews. Nali mulungi mu interview nenze kyennyamba bwe tuba tuddayo batuweeko essaawa nti bw'oyingira essaawa 2 fuluma. But alina okukola schedule nti kati gwe Nurdin between 10 and 11 lana etakwata budde bwe buzibu. Ajja kuyita ku 10 atakwasaganye ku 6 ate omale ku 9. Ngero okudde batuwa obudde batugaye nti studio yo ate batugaye bw'oba toyinayo kyakkola tojja. Studio bagizimbye empya wali wonna board biki bataddewo bateekewo oba togenda kukola tojja. Bw'oba ogenda kukola ate abasobola ateekawo ne clock-in eyo oteekamu ekigalo ekigamba no access. Bateekemu nti bw'olwawo tosasulwa. Ojja kulaba naye abantu bw'oba toli ku schedule buli kyolya nga biru basala kuziya abantu bajja kukendeera baga wali emmere ya wano ya mitwalo 3 n'onywa soda wa 13 ogenda wakananga ate sente. Ekimotoka kya toyi kikebereyoko abantu Jenkins abantu baalya abantu baalira ddala. Wali abawala abawala tebaagala boogerako naye nabo baatambula eddaza Black Sugar munyiivu Bad Black mbalese wali Shira Price Shira Price emmere agiteekawo nga mutini obukazi obutono bulimu ekyama kaso ogigaaya n'otya tolagyeraga naye nga yeggwawo ate nga yayombera endala bampe ebifi ebyokunywa baana mamwali nolabika n'okuyombesa abafumba abamu nibaagala n'obatwaliramu bonna lumu. Nalaba Sean Styles ng'akumya omuliro awo. Mbuki. Who do you serve? Why don't you ask for coffee? Don't give me coffee. I want juice, there's no juice. What do you do? No, omwana omuwanvu. Omwana n'atabuka. Don't discredit us. I've been waiting to eat since morning. Ani oyo agamba? Sean. Naye bantu bali Sean yali mutuufu. Ne abawala ekintu kye baaliko ng'abantu be bafumbira nga gulinga balina abantu 20 be bafumbira. Naye ng'endya ya mukolo mbaga kwanjula gw'abantu ebi. Omwana alaga nti kati omaze okulaba eteekumbirizi kwa ziri kumpi kujja n'omugana edda ssebo. Twefugeko ate kati bafumbye entwingiri. Baazirya. Eyo nga anti bwe twava twasubira mu kulonda. Tulonze presidential MP tugenda omazanga akalulu anga aka 221 anti kasuula ebikonge 221 oluli kasinga kusuula bya NRM bokka kuluna kasaze eddiiro Kampalo Muwanga Kivumbi Muwanga Kivumbi yayise Lutamaguzi namulabye nga akabaze sali muzale lwaki wagiye waffe n'otwononera obuwanguzi abaana bamukozemu challenge bali mu nnimiro eyo ne amaze emyaka emeka mu parliament 10 ng'awulira akyabuzaayo ne walukyali wayanga nti omusajja omanyi yasinze emmotoka ez'ebbeeyi mu parliament awo Lutamaguzi mwalina emmotoka za bbeeyi za kabi nalabako Bugatti ndowooza agenza okubalamu amafuta gano nga toli mu parliament ate amafuta ganaava nga tokyali ku musala gwa parliament. Oyina emmotoka tugambe 10 zonna nnywi ziri embi ne musajja mugagga era emyaka 10 gy'amaze alina okuba nga afunye yakolako mu UN yogola banno mumulaba endabika eyo yerabika mubaaya nnyo musajja waffe Lutamaguzi ng'ogamba alina emmotoka ez'ebbeeyi ebanga alina emmotoka ez'ebbeeyi nnyingi wayina Chrysler simanyi Tundra simanyi biki mubaaya nnyo ku bidduka naye bwonga nti yakolanga mu UN mugagga yavaayo ddi mu UN nga 2014 naye bw'omulaba otosobola kumanya nti yali mu UN. Nkugambye waliwo ne yabadde amulaba nga alina ki t-shirt kyayambadde ali mugundi ayogera bw'atuka ekyana wansi mu comment obwavu bunnumye sijja kwambala t-shirt ya Lutamaguzi ng'erabika bulala kiki obuzibu buli ki ku Lutamaguzi nga yakaabye nnyo oba yadaba kati awo jase obukosi ko kamulumye lwaki kuba abadde alina ndoozi ebintu ebyatambuza bafuna ssente nnyingi yalumiddwa ku saavinga bantu be oba ssente ekyo kyabaddemu ssente ekintu kye nalabye awo olaba Walukaga bwe yayogedde nti oli omusajja gwe yateekako omuliro emabega n'awangula Magoola amubanja ssente nti kati yamuteekako resources zonna bw'awangula alina omuwa ssente ze bwe nategeredde nti bintu bya kashi
bintu birimu kufuna gweno ogwa muntu mbulago gofiramu yagenda kufuna sente yakufuna kuba kati labayo Walukagga yamaze okulaga nti yamusibirawo namugamba bw'owangula ng'onsasula bw'otawangula tonsasula naye ng'ate abagenda okuwangula ye Walukagga tagenda bbawa ssente atya abagenda okulonda ono awangule bo yabagaye bugambi tulonde enkyukakyuka Bobi Wine abatumidde Uganda is bleeding bankuba ekikono ne bakeera ne bamaliza kali bamaze ogira namugamba towangudde bala mpeza nimba mu deposit katogato by struggle your financial struggle eye ba financial bya sente kwa nzakasta yogedde ekyo nga sibira mu bantu ani kati bo yakyogedde waliwo yavuddeyo n'agamba nti temunzitanzekka buuzaayo omuntu awagiri omuntu nga mukalulu nga figa ya amaanyi goba omanyi ku kitebe awo nga bwe biggwa tolina kusasula nga tonna kulusifayinga Walukagga kwegamba bya sente anti zeggayo gwefunayo gwoga nti gundi bagenzayo ne bamuwagira n'aviiramu awo era bwe bamalirizo bakutumira omwana nakugamba omukulu agenda bannange nti omukulu agambye agenda kati Lubonga ye omwamagezi kyekiddamu kwadda ku kikati Lubongoya bamuyambye kyakoledde kibiina kya Nuupu ekyokusuula Lubongoya aconcentrate ku kibiina ekibiina kigenda kufunayo omukulembeze atuulawo nga omukulembeze wa Nuupu Kyagulanyi bw'aba atambudde agenze ono waali kati kankwe okumanya Nuupu naye erimba oba abakulembera ebibiina balimba gwe Secretary General oyina omwogezi oyina president w'ekibiina president yesimbyewo kubwa president Secretary General yesimbyewo kubwa MP vice we mu Buganda yesimbyewo kubwa MP Eastern yesimbyewo kubwa MP kati ku lunaku wano nga tulonda akalulu nga tonnagamba abantu nti baatubbye ani yabadde ku ssente gwe tukubira Lubongoya oli Kololo ogamba bakubba Mensa Kabanda ne Luzi ogamba bali mu kukubba Bobi Wine bakugamba eri naye bamukola ki bamubba Secretary General wabadde odda side ki gye babba president wo oba gwe Kololo gy'ogamba DR forms nganzi gatta tezigatta ona kulondola bululu bwa president kati yabadde Kololo era yali Kololo ne bamunyiga agenda olaba olulimi lufulumayo saa ne kijja ne kikuteekako wano ekigere ne kyongera ne kinyiga Lubongoya n'afuluma akazimbe ke Kololo n'agamba sigenda kubeerawo nta kaŋŋende mulangirire ebintu byammwe nga siriiwo n'agenda eka ne balangirira mboli yanyumiza mu chairman Nyanzi yaze DRF n'ateekawo n'agendako mu nkuuti ate adde n'original yakoze photocopy bw'agenda mu nkuuti adde ebbasa nga teriyo ali egyo emyaka gifuuka buli dakiika yakoze DRF Jenkins tolimba tosala ekigambo bagaye batya mu mwami Nyanzi yatudde bw'ati ne basa yajja n'original yagala batukubuusabuusa yakola mu kopi kati wano ng'alinda kati balaga nti babalwisaawo essaawa eziwera naga ngendeko wali mu shotiko n'aleka wano ebbasa ate yafuuka longoka eyo agenda okudda ng'ebbasa teriyo ng'ate alinawo abantu be wano ozayo baalinga bw'ogambye nozao baali ku birala ebbasa yange what are you saying nkugambye constituency ng'eyitaawo yagenda yemululamu kufuukamu bwali abantu mutabana bwesimbu n'obubibbi bungi mu society yaffe kati obba otya ebbasa y'omusajja agirese wali bobba eddagala
omwana yagitwala ne bamala agenda naye mbuye rope ye yagirera wano tagiteeka wadde ebbali aba agikutte wano ng'agiraba bw'ati kyola ye tebagikwatako kati gundi agenda kikola atya ani mwami Rubongoya nga bw'ogambye addeyo ku basekretary general ku kitebe nze basekretary general bendabye kati ng'ekya NRM todongo teyeesimbawo yes era bw'aba agenda okwesimbawo kino ekifaanano kireka era ne Lumumba lwe yasembayo yalita semopi yasooka n'abeera n'amala n'agamba so kibaze tosobola kuba bintu bibiri naddala ekibiina olaba Namayanja bonna Rose Namayanja ali ku secretary general manya ye deputy secretary general wa NRM omwami we yakubye gundi Lutamaguzi yamukubye omwami we Nsereko yakubye Lutamaguzi kati yanoonya bunoonya kalulu teyeesimbawo yasooka ne yeesimbawo yajjanga youth najja n'amala n'afuuka MP n'akiwummula muza mu 2015 n'akita bino byonna ebisanja akolera kibiina Rose Namayanja tunuulira ono omukyala yaani ku maanyi g'alina n'ebintu byakoze yandibadde yeesimbawo Hajati Namyalo Hajati Adija Namyalo wa ONC emirimu gy'akoze popularity gy'alina ebyakoledde ekibiina kya NRM yali asobola okufuna kaadi naye y'omutima gumugamba twagala Museveni mu ntebe gaba byalaani dryer kusindikamu bano kubolerera bantu Museveni mulungi Adijani Namyalo ONC era ojja kumaliza okulaba nga Adija Namyalo ye byakoze ebibala birabika kituufu argument gundi ye campaign yali kukuza Buganda to Museveni n'agizza Bebe Cool omulaba akulaga nti akoledde ekibiina netagenda kuyingira political office ataddemu amawulire anoonyezaako luka president ogutali mulundi gumu yakusoma n'asomye akoze ebintu muyimbi naye yagamba nze kasita president Museveni abeerayo ebisigadde nja kukola emirimu emirala that is Bebe Cool for you naye omulala olufunamu ka popularity katono eyo constituency njagala kati omuntu olina okulaba nakigwanyiza alina byayagala ate nadda kati abalonzi batandise okuba ababuufu abamu bakulaba ne bakulinda ne bakulinda n'oyisa ebivulu n'oyokawa kati Lutamaguzi yagenda n'agamba nti omuntu yenna n'ayetaba mu kalulu kano it will be the full of the century ye naddayo 20th century ne bagamba olowooza n'oyo yekka Muwanga Kivumbi yayimirira ku kavule n'alangirira babaka banne ye baatakkaanya nabo n'agamba ezo constituency zino wammanga nkalu nga bw'oziwulira ezino Kawempe South eyo nkalu Bukoto South eyo nkalu Entebe nkalu waliwo eno ng'ogenda ejjinja Butambala teyagirangirirayo yali alaba mulimu omuntu yerabira okulamirira nti Butambala county ne district nkalu yagenze okulaba abalonzi ne bagamba wano nga nno wali ebintu ebikalu abalonzi b'e Butambala omwana yatemyetemye akalulu wano n'agamba nti Muwanga Kivumbi alina ebifo bye yawangulamu e Butambala awo naye gye yawangula margin mbu ntono yabeeranga ntono ate bali bwe baamuwangulanga abakuba wagazi lweyo bali bwe baawangulanga nga bakwata kokota bwe bafuna ebisatu Muwanga abeerawo n'ekyenda ye bw'abawangula n'ekikumi oli abeerawo n'ekinaana margin nezimukuba mbu nempulidde leero gempuliddeko poliisi ndoze gambe baamukutte andi awo wetujja naye badde nkunyumiza musajjawo Muwanga Kivumbi mbu yalina kidrone
okulonda nga tekunnabaawo nga tayagala amumanyira n'akolayokko ku ggaali mbu ne bali abagira ne beeteekateeka kakati wano mu kalulu nga kakuuse ekigambo kye mpuliddemu kibadde kampulire wano ekigambo eŋŋandu byalo biri eyo ebyalo biri eyo mu Butambala oli agamba nti ripooti gye baawadde President Museveni okugamba nti abawagizi ba Muwanga Kivumbi baalumba poliisi yagamba si ntuufu nti poliisi ripooti entuufu eri nti bano baateega motoka etwala bubokisi ab'eggaali ab'Amuwanga bwe babuteega ne poliisi oba amagye agaaliko mbu ne babakuba amayinja bakuba poliisi amayinja n'abalwa eggaali ne bakisaamu awo empi kati amagye gavaayo mu kuvaayo amagye mu kuvaayo oli n'akinyunywa n'agamba Muwanga Kivumbi waasula emmaka gaasulamu e Butambala ne offices electoral commission oba tale center yaabwe bwe bayita kubo liririmu kati we baali bayita nga bagenda mu kuyitawo bano babataayiza eggaali ya Muwanga bataayiza abeerectoral commission babajjeko bubokisi mbu bafune kibakola wasobola okuwangula fiiti kati mbu bano mu kwogera ebyo byonna bwe bakuba amayinja bikyamagye gabagwamu eggaali bwe eraba bagisinzizza amaanyi edduka eyingira galagi ya mukama waayo bweyingira galagi ng'amagye geefubye ne bakuba galagi amasasi omugemera wale guvaayo bakubawo baggulewo kumbe bano bali mu butuli balingiza bagenda tebagenda kati Muwanga wagambira nti baalumba abantu mu maka ge ne babakuba kati ate ensasagge endala ekirimu Muwanga oludda lutabuseemu nti ku bantu abaakubwa Muwanga baayita abalonzi mbu tekuli ali mu register kubakayanira akalulu anti mbu baava Nansana mbu ku gaali yali mpangise bacuba kati ne bannyini bantu baagala Muwanga abantu baffe baalagawa twagala abantu baffe baali bakola ki mu galagi ate abamu baafa anti bo bagamba baali bakola ki mu galagi naye obutuufu bwabyo tulinda kooti yeno tubulira poliisi bano bawaayiriza byambu mpulidde omwogezi wa poliisi aga nti bajja muleeta mu kooti amangu nga bwe kisoboka baba bamaliza okunoonyereza anti Kazibe Bashiru avuddeyo n'abuukula n'agamba Muwanga Kivumbi kookirabe wagamba nga nkyali MP n'ogamba wendi wali vacant ewuwe ni alimu ye yatuttewo ne wange wagamba saakomawo ani yawanguddewo naye Muwanga Kivumbi tali mu katwawo aba Entebbe bagamba wagamba otya gundi yagambye ono we Masaka gwe baakubye Mpuuga yagambye nagudde nene Muwanga Kivumbi yagudde mugenda kinyonyola mutya Muwanga Kivumbi yagudde nina mukadde wange bamuyita Nalukoola ayo waffe Namasuba bamuzaala eyo Kayenje kiri eyo mu Butambala side ne mugamba wanuupu nnyo ne mugamba akalulu ngaba musajja baamubbye n'agamba Museveni mubbi wa bululu naye Butambala teyabbye ne mugamba yii naŋŋamba nti nkugambye naliyo mu kuziika omwezi gumu emabega nga nnyina mwannyinazi muwagizi wa Nuupu ne mubuuza naŋŋamba nti mwannyina wa Nalukoola yamubuulirirawo oyo Muwanga tajja kuwangula nolabako nga bamugoba ku mukolo nti tebamwagalayo tabakoledde abeera mu kimu
Bobi Wine atutumira coach. Mbwate investment tatadde nnyo investment ze Butambala eyo. Investment ziri gundi. Ziri kira Namugongo eri mbona ebintu ebimu byalina oluguudo lwayitawo buyisi. Bwe luyitawo ne lubawa ssente. Ne babawa agamba nti ssente zo bazimbemu ennyumba nga compensation. Kyekyo obugagga ekiri mu Butambala. Naye olumu babyogera abantu nga bavunza nga bakukuba bukubi naye ate oluusi biba bituufu. Kakati abantu babeera nti gwabeera Butambala gw'otubulira Kivumbi tabakoledde. Abantu basiimye ndaba ku mitimbagano ne bali bamutwalaganya bukeezi okulonda kubadde kunnabanga muzikiti ku muzikiti bamutwalaganya kyaki ku kyaki natuka n'okugamba abasiraamu nti kakati tukanye kuno okulonda kwe tugenda mu si kwa mufuti. Tetugenda mu kwa mufuti. Omukyala Aisha Kabanda tugenda kukkiriza Lydia atukolere. Bano Kabanda ne munne tebalina kye batukoledde n'ensonga eyo katuwa Omukatuliki kasita tetuli mu kulondaani mufuti bwe bagamba entebe katugiwe omulala singa tubaye tulonda mufuti twaniremedde ku musiraamu naye bwe kiba nti ono si mufuti twagala buweereza nga Peter yagenda obuleeta katufune obuweereza. Muwanga tumuwadde emyaka 15 awoza kimu Museveni mubi ate ye asigala agendewo omusajja omubi era omusiraamu mu n'agaana naye Muwanga ono engeri Museveni gyali omubi lwaki tetumumuwonya alekerawo omusajja amusojja katumugjeyo namugaa ogenda mumugjeyo tekatukunge bantu tebamulonda tuwa abalala abanaasobola okwogera ne Museveni naffe tufune ku buweereza. Naga ne tuyinza kuba mayiro 55 okuva e Kampala ne tubanga ffe tetulina kye tusonga ku mayirungi na ntangawuzi yekave Butambala gokka byokka na basajja bampi gye bali abasajja bampi abali eyo n'abawanvu n'abakina naye ng'awoza kimu nti ffe tunaatumya ntanga kale batuwe factory y'amayirungi tuwe ku bantu ag'obuugi aga juice ba processing value addition naye yatuyamba ki n'ava emabega awo Muwanga Kivumbi yakolako statement sikyalina kyennonya mu Parliament. Parliament nze bwe mpangulira ekibiina kyange kyekifunamu ssinzi nawulirako statement okitegedde bwe njiyamba nenkifunira ekibiina ekifo mu Parliament kyekifunamu kitegedde naye ndowooza abadde akooye nze mu Parliament tamaze emyaka emeka emitono nnyo 15 emyaka egyo mingi 15 nno myaka mingi egyo era nze mba ndowooza mu ngeri ya bulijjo omuntu yandibadde maximum bweweza ebisanja 3 ekyokuna todda MP ate president anti baba mugayitavaako naye nabo baba batambuza myaka bisanja wali abali MP bamaze emyaka 2 mu egi. Omusajja nno yaŋŋambye bwe yabadde tegusuba obaani yaŋŋambye nti mbuuliza ku babakaaba bo tebakula kuba tugamba Museveni mukadde gwe bw'oba olibadde mu Parliament emyaka 20 oyagala tugamba okyali muvubuka. Wanawulidde omwami Mathias Mpuuga agamba mukulu we Muwanga Kivumbi mukulu wange Muwanga Kivumbi nenga ani mukulu ku bano Mathias alina emyaka simanyi naye alinga 5 mu enene Muwanga myaka gye 5 ani kati mpozi nga musinzaako nnaku mpozi nga musinzaako nnaku beegasegase ng'oli baaba nno waddala alina n'okufukamirirwa nga Muwanga Kivumbi abantu awo yafuuka ereda musajja mukulu alina okuweebwa ekitiibwa kye eky'obukulu nga bw'olaba Sendi Sendi tolina muyita Sendi onogattako ssebo mukulu Sendi wabwe twali tukola online nayogera naye naŋŋamba gwe Nuruddin nze njogera yaŋŋamba awagira Museveni kati nali nze mmuwakanya nemugamba Museveni mubi naŋŋamba nze nalabako taata
oba mu nkaaga mu sendi nga nnyumiza omusirikale najja n'agamba taata n'akonkona nga yogera Luswayiri. Taata we n'amugamba tolumenya ngenda kukuggulira otwale by'oyagala. Omusirikale n'ayingira n'asaba by'asaba n'abimuwa n'agenda. N'aŋŋamba ku mulembe ogwo ogw'Obote nga omusirikale bajja ne bakubbako emmotoka yo nga baba bayinza okuyitawo eyo Bote wanu nga baba bakuyitako bayinza okuyitako mu mmotoka eyo. Naye gwe omanyi nti eyo Bote wanu ne Ssekabaka Muteesa yali akyali mulamu. Obote wano afiira mu wanu agifunako emyaka ng'esatu ena n'atagira. Bw'oga nti oli muntu wa Bote wanu nga yali amoga omanyi kibategeeza nti yaliwo oba yali Obote nga Major General Edward Muteesa waali mulamu oba yali mu Obote nga simanyi. Obote yawona ate juzi mu kinaana nga gundi bamuggyeko. Bano babinayisa nga bamaze okuvawo. Bw'aba agamba Obote wanu we mabegako. N'aŋŋamba nga sebo bantu bajja wayo n'aŋŋamba nga bakubbako tugeze akuggyako emmotoka n'agitwala nomanya yabbiddwa ng'oba otambula kalona n'akuvaamu n'ogiraba nga gw'olina okugidduka omusajja takulaba nga ogambe yabbye emmotoka yo ondaba otya nga nzibye emmotoka yo. N'aŋŋamba kati ye ku mulembe guno avuga ku ssaawa 10:09 ogw'ekiro n'agenda gy'alaga n'akuba endongo n'adigida. Aba mu bizinensi anti endongo bizinensi eri mu ndongo. Kavugiddewa ani Uncle Sendi ali mu events Sendi events ali mu PR byonna byekuusa ku ndongo atambulira omwo ati event management so aba alina okumanya gye kavugidde. Kakati ekyo bwe kyatambudde sayidi eyo tukomewo Walutamaguzi okukaaba kuno ng'oggyeko emmotoka kyategeezezza ki gy'oli? Nalabidde ddala nti abantu tebakkuta. Nze kakati bwe mba nakolako mu UN yakola emyaka emeka simanyi muwendo ne bwe giba nga nkozeyo kisanja kimyaka 5 nenzija nengattako ono parliament ebisanja mugambi 2 myaka 15 Walutamaguzi kyatalina ayagala kuweereza bantu. Nanti twagenza okulaba nga ate ekimukaabya abantu tebasobola kukaabya bwe bati. Abantu basobola kukaabya bwe bati. Abantu tusubidde obbasaavinga n'okawazali musale lwaki gwe n'akafaako nga akamu bwe kati okatutte sajja gwe kati lwaki abo babeera baga President Museveni yetavaako nga gw'okaba ne ku kamera nga bakuggyeko anti baagala bo kukyusa buyinza nanti obuyinza naate bwobwabwe onkyukakyuka y'obuyinza etandikira mu grassroots nti okuva kuba prefect abali mu primary balina okuba bali ready okukola ki okuwaayo naye gwe oli member of parliament okaaba bakuggyeko akafooko k'obaddemu okumala emyaka 10 oba tolina right eyogera ku muntu mulala ayagala kusigala mu bifo. Bannange saagala kulwa nnyo kweno show nyina topic 2 ezisigadde. Abayimbi bo nga baagudde nnyo ku luno. Baakoze batya? Mwami Lutaaya enkaaba y'emu eya Geoffrey Lutaaya agenda mu kkooti anti enkaaba y'emu eya Lutamaguzi. Owulira olaba ne gundi Nina Rosa nga baamubbye nnyo akalulu ke bambi yafuna bumeka Nina mbu baamubbye ne mu statement agambe it was an attempt. I now know all the loopholes in politics. I'm coming back next term. I'm coming back. Stronger. I'm now aware of the loopholes. Nengana inama yagala kukola ati. Ani? Aina inama. Anainuka. Yagambye adda. Naye kyabakola Nina togenda mu kkooti. Lwaki? Bwe bakola recount. Ne basanga ate teyaweza bululu. Mayi bweveera. Agenda kanapaka nti pay expenses,
costs zonna ng'ate tunasigazawo amaanyi nagenda ate ku federation Kenzo n'amuwa ku royalties z'ennyimba. Ogambye kati anayinama nayinuka omuwa magezi ki? Bw'aba agala okudda omwaka ogujja y'amanya next term. Ne kuno tagenda mu kkooti. Lwaki toyagala agende? Lwaki toyagala anoonye bwenkanya? Kubanga buyinza omulabisa ye. Nga yafunye 2. Twabira ebya Lwamiti? Lwamiti alina steady progress. Ebuliisa yafuna 141 star 1. Kati kuno yafunye 241. Yayongeddako banga yabadde mu 6. 241 bwe bulu batulaze. Kireza yayongeddeko bulu 10. Bwagenda nga mpola bwatu yinza okukana n'omu nga abuwezezza. Nawe kuba emyaka 10 oba oyingidde obululu 10. Ate teri awangula na 10. Ng'ero dda ate birike komo ngodda paka bwowoza omutwalo waba ogenda oyongerako 10. Oyinza okuweza naye kati ate obuzibu bw'alina ate agenda kukyusa constituency. Ate ani agambye? Ate luli yava eri Ebuliisa n'ajja e Nakawa. Kati ojja muwulira ng'ali Mukono, ojja genda omuwulira ng'ali Sembabule ng'agenda bw'ati. Ye atambula butambuzi teyeewummuza. Teri kala ya t-shirt gy'atayambadde. Lwamiti? Waliwo ekifaananyi ng'ali mu bbulu, ng'ali mu yellow, ng'ali mu red, zonna. Anoonya buwanguzi, anoonya wali maanyi bantu bana basobola okugira. Geoffrey Lutaaya kiki ekyamukubizza? Paalamenti eneemumiisinga. Lutaaga abaabukuttemu. Paalamenti eneemisinga Lutaaya gw'owulidde emyaka 5. Abo bakomewo mu ndongo tukube. Music ya reclaims abantu be. Anainama yakomyewo. Lutaaya yakomyewo. Hilda Doctor yakomyewo. Hilda Doctor agenda mu kkooti. Naye yegendereza nga baabukwatamu. Ne kkooti bagamba za Museveni banaafuna batya amazima. Nalyo akutte fayiro nene bw'ati. N'agamba mukadde tajja kumpangula. Mu DR form ziri wano. Ate tokolanga Nyanzi n'oziwummuza ku mmeeza. Kozi Nyanzi yazirekawo n'agenda wa? N'agendako mu nkuuti wali. Yagenda okumala okusiba empale bw'ati. Agenda okudda nti bibadde wano. Naye ani yakugambye osekera mu nnaku y'omusajja? Nange ndi mu nnaku kubanga aye ne yange ebadde consistent and persistent. Lwaki? Ye at least bw'agenda mu keeyo afunamu ki? Yagenda basi ebadde wano basi eriwa DR form takozeemu photocopy ng'ayita mutabani we. President ozirabyeko. Ndiwagenze nazo. Olutalo nga bataka kubanja DR form. Naye olaba bamufulumya. Ani moleta ensasage kutale sente. Balina kufulumya. Nina mukadde wange yali ewakiso. Ali ku mubaka aliye yawangula. Batuddeyo wayise yaliyo okuvanga ku 12. Kati kawungeezaawo. Baba batudde. Yowe bamulangirira balinda munnaabo oyo busiro ba South. Nga naye DR form zenga Nyanzi bwe yakoze. Ono agamba ngenda naye awummuza. Kyengenda okukola ngenda kugwa returning officer mu Bulago. Alina okumpa DR form zange. Bibino. Omuzeeyi n'amugamba manya ekiriwo. Ogenda kuleeta obuzibu. Oyo omusajja oba mutufu oba mukyamu obuyinza abulina. Mu kugirawo olutalo ne lujja ku ssente awo kutale ssente Wakiso. Muzeeyi ono n'aga wano nno tewajja ggira mbu ne yeekubira essimu. N'abanga agenda. Aba afuluma ebigere bisatu omusega n'amubuuza. Muzeeyi, wabadde wano okuva ku makya kati oleese effujjo munda. Yingira mu ffujjo lyo. N'amugamba ogambye nzire wano. Ti munda. Nzizeyo munda. Kati Hilda Maani omulabi. Ki ekyasudde Hilda Maani? Hilda Maani kye nawulira mu butuufu nti omukyalo oli Amelia kyambadde yalemezaamu atya naye baamukuba akaluyi yakkiriza nti tetubadde ku ground n'addamu n'asigala ng'akola ki project ze zasigala zitambula basale zitambula buli kimu ku kyalo ng'atambuza. Hilda Doctor ndoza teyabeera nnyo nnyo ate bwe yajja ngeri gyali alina okukola ki kwasaganya eno abantu ne bagenda okulaba nga ki omukyalo oli kati omukyala tekyakiyakoze akayimba n'akomyawo koono gwe babirana naye
ng'ataaga nti mwe mulondo oli. Ate mbo Hilda agambye nti nno Ameria abalala balungi naye obakira ate bagamba ate oba otugambye ffe tukole tutya akalulu kakuwa Ameria abaana bonna bagize batikinga Hildaman gwe yabagambye naye akabamubye ye tannakkiriza. Gundi yaŋŋambye mbwalina Victory Party Ameria obubaga bwatandika naye bali mu nteeseganya kubanga Hildaman bamuwadde omulimu mbeera gwe baŋŋamba nti the head of entertainment nyamusajja wange ali mu ssente bamita Bashir akolera Ameria n'aŋŋamba nti Hildaman ssente ze bamuwa asabye nnyingi yali atadde mu budget okubayimbira ku bivvulu ku bubaga ne mugamba Bashir olimba temunnamugamba n'aŋŋamba bwe mba nze mulina access muweddiyo oba gwe olina access ku Hildaman yogera naye ndudde okwogera mpozi nkule Ssaalongo Ssolo naye ne Ssaalongo Ssolo naye akyali maziga bintu byebimu Kayemba Ssolo bakubuuli yadde anoonya okumpaayo kantu nga nnyonnyola akalulu bwe kasiiwa omanyiro gye bayita omuggo baluyita luga lwe bakola mu ddiba lya hipo oluga bazinga eddiba lya hipo ne luba nga lunyenya lutye balukuba munaakalulu bwe kali bakakuba mugono owulira nga oli boode bakwongera oli boode Ssaalongo Ssolo yangaye nti akalulu kazibu yawangula ye tagenda mu kooti tannangambako nti agenda mu kooti yangambye agenda concentrate ku bya sports kati addayo mu sports we gundi nno Ssewungu bagambye akalulu bawadde date oba Friday ekooti yakkiriza bakole recount bagenda olwaleero gwatulaba leero ku Lwokutaano oba gwatulaba leero ekiro manya omukulu enkya agenda kuba babala kalulu obulu bweveera kyekizibu abantu bonna bakoze recount budda bukoze oba walinamu 1,000 ogenda ogira bujja buli 5-6 walinamu 1,000 bujja buli 7 ayinza okukakana ng'avuddeyo ng'aye tafunye buwanguzi sebo bamututte mu kuddamu kukabala vote recount era ekijja akirinde Mwami Ssewungu eyamuwaabidde yagambye nti nno okuva 2016 abba banne bwe bavuganya naye ye ku luno yamulakidde ye statement yakuzinaga nze mulakidde azabba nga tumulaba najja nkimanyi alina okunziba neŋŋamba omusajja owa opposition yabba atya omuntu omulala nti mubbi tumumanyi neŋŋamba mba mwogeramu tumanyi n'omuntu bayinza omuwangula n'ateekawo palapase ne propaganda basobole okumusaasira omutegedde oyo tutamagazi tumumaze Hildaman awedde leero balonze ba meya ba cities ne ba chairman oba chairperson 065 ku district si Nubian nilyo kyayagala ekyo ekyo kyayagala Nubian engeri bo gye bali mu city anaafuna Nubian olumu abantu basaasiramuko wano nga Kyagulanyi agudde bwagwa bamukubagiza nge bamuwaayo omusajja we bagezako okukubagiza ayinza kyanse ziri waggulu ajja kuwangula atumusabire musajja wattu kyanse zetulowoozaako omulala Lord Mayor Lord Mayor tumuleke jukira kuba kagenda kuba katandise okufubutukayo sigo bali mu nebangambye nti mukyala wa Mawa aleesa amaanyi last minute adda akikumyemu nnyo ndalaba musajja wange ono Ibrahim Kasozi OFDC naye ate yabadde aleese mbwe ssente yayiise mu kibuga awo ku Ibrahim Kasozi naye ne mugamba muganda wange wavuddeyo leeti bagambye bazinyiga waluddeyo ate kati bala obudde bigenda ne bagamba tuzite ogenda kati zikozesa ki naye nga Ibrahim yandikoze bali mwezi waali kati embiranye eri wakati w'abo babiri naye nga tuwera ne Nabira yakomyewo Nabira namulabye jjo namulabye nga ne drive zikaaba namusanzeeko ku Jevine wali atuziza olukiiko drive zazzemu okukaabeza Nabira Nagayise Mpala tumulinze katumusabire bonna tugenda kulaba Rachel Magola weyo Mbusoga nje bangamba yali yayitamu bakuba oyo kati empale bazijja tagenda kudda Afriga emulimi singa
Keera bukezi ku Friday. Omuna aba wonna wali. Nja kwekwata ku Cindy atera okuba mu Afrika. Rachel Magola genawulirako nti gaakaba gakomba akalulu kaali kakaawo. Bammetta kametta. Noba naye akaveeko. Lwaki ayonga tuvuddeyo. Gundi omukozi otya. Ono mukazi wamma. Louis Light yazze mu kkooti jjo. Ne bamwongera paka nga 2 February. Bamwongeddeyo nga akomewo nga 2 February. Omulamuzi yagambye nti waliwo fayiro zikyali ku poliisi. Era y'ensonga emu lwaki. Jjukira waliwo story yadde nti state ye muwawaabira. Zuwena just aliwo nga mugundi nga bamwita batya alina kuwa bujulizi. Mujulizi kakati eno looya wa Zuwena akwasaganya ekintu ewa Zuwena ye Counsel Ebo Sento. Eri state attorney endowooza Ebo munoonyereza fayiro agikukuŋŋanyiza n'agikuteera mu mmeeza nga gw'omanyi Ebo. Kati Louis Light namulabye nga bamuzaayo naye nga ne ttiimu yabadde ewaga ku kooti nalaye Black Sugar Sharon Kaweesa. Sharon ekinu naye akirimu. Sharon naye akirimu awo nga bagamba nti tajja kwetonda. Teyeetonda kuba bwe yeetonda kiyinza okukusa emisango emirala nga kiraga nti ali guilty. Ayinayo emisango gy'abantu abalala. Anti omulamuzi yage waliyo fayiro endala 7 eziri ku poliisi. Nga zaani zonna za Louis. Ndowooza waliyo abaalo. Ani amulwana? Waliyo oli omwami gwe yagamba nti yamukwata nga alina emyaka 5. Oyo yatugamba nti alina fayiro. Omusembeze gwagamba nti yamukwata ku myaka 5. Yagamba naye alina fayiro ye. Nti kwali kusa n'abalala ndowooza babadde ayingira. Omuwa magezi. Nze saana aliye nayogereko n'abantu be mbadde nsinkana. Yeetonde. Atya. Akwate kamera nga bw'azitunulamu. Ali mu komera talina kamera. Gwe twamulaye ku kooti wali nga ayogera ne bannamawulire. Oli nga mugamba don't talk to the journalists, don't talk to the press. N'agamba no. That account is not mine. N'agamba nti eyampaabidde kino ali kisasulira inshallah n'abaana be bonna. Nemanya kati alabika tannabakkakkanamu. Tannamanya naye ttiimu emuwaga nnyingi emugamba tugira lwaki teyeetonda. Problem tulina nti abantu abawaga entegera y'amateeka yaabwe eri wansiko. Era kyobola balemera ku nsonga emu nti akawunti yali yiye. Issue si akawunti yali yiye wasi yiye. Content yayita ku akawunti eyo yalina video and audio. Ng'ani azoogereramu? Nze ndaba feesi ye. Ne baga nti atawo teyali tavuma. Ne beerabira nti already bagenda okukwata ku bintu bya computer misuse bino. Baba already bakoze background check video nga bazirina. Kati kesi zile endala zaira zinasooka obbagamba nti waliwo kesi ezijja okujja oyo mwana otuuka ku kooti. Era kesi zigenda kujja ate nga nazo zirina balala bavuma. So singa kikwasaganya wali mangu n'amendinga fences naye ndowooza alimu eggume. Bafudde yeroz ali atya? Bafudde nayogeddeko naye ng'agamba ekintu ekibaddewo ku social media ye he is the person who has been most attacked ku social media. Bamuvudde emirundi mingi nnyo ne kirina okukoma. Ono omwana ayagala mukozesa nga kiyigirize n'abalala ne Kasuku abugambi. Kasuku kino n'abalala mwenna muleme kukozesa mitimbagano gino bubi. Sigenda musiba bbanga nti forever naye njagala atereere. Statement ate nawulidde omwana nga ye ataga nti ate ye talina kyeyakola nennemwa. Kuba ono waba agamba nsi omusonyiwa bw'aba ateredde akakkane ave ku bantu bakoledde amanya gaabwe. Muwaga ogiwa magezi kyemuga toweetonda. Bonna tewali alinako wadde ounce y'amateeka wadde akajiiko. Just bali mu emotions boogera bwogezi. Bw'oba olina implication y'etteeka. Bandibadde bamanyi. Ate zenna ate be bagamba nti ate yeetonda. Tajja kwetonda. Naye n'agaana. Ate abakuba nti weegayirira omusajja asonyiwe n'abagambi lwaki si gwe olina omwegayirira omuwala.
because ogenda mwegayirira bwamusonyiwa yadde mu kamera ataakole ki agambe nze omuwala agende mu kamera yeetonde bebe kuru mamizu nsaba kunsonyiwa mboneredde it will be understandable bali bakisa bw'oweeta ajumdayo mu kukimbagana agamba oba tunuulira omwana wa Lwiraiti otunuulira omwana kati mpozi bamuleeta bamuteeka ewuwo omulabire oli omusibe omwana alina kitaawe alina jjajjawe ku saidi ya mamu ne taatawe tekitegeeza nti bebe that cannot be an excuse so mbirabyawo nengawa abantu balina interpretation ze balina ebintu babiraba bulala naye asembayo aba yasembayo okusembayo ati nti you can interpret the way you want something to be interpreted wali kooti yesala era bajja kujja bagamba mu musanvu bwe gagenze mu maaso mu kooti bajja kulanga ate oli agamba kirala nti it's not about the Facebook account it's about the content yali ayita content alina audio alina video na identity alina fayiro 5 zirinze oba bagambye musanvu waliwo ani alwana Lwiraiti ebituufu waliwo nedda alabika yalwanyisa abantu bano bawala banne ayinza okuba yabasukkako abamu naye mwennyini yalwanyisa abantu bangi yakubanga ono nakuboli nga ye buli naku ki alinga emundu etabuse nawuliraga temujja kututiisatiisa ate temujja kututiisa alina wagambira polisi mujje munsibe sigendako mu kooti sigendako mu komera n'emyaka 25 jangu nsibe munkime wano kati bano babadde batuukiriza kituukirize anti fayiro zaali zitambula eri nga gabajje bamusibe mujje munsibe nze sina kyentya tuli no wano ku nnyanja bagiyita batya Lake Victoria Shores Lukindo Beach musiramu abantu bakyusa mu kamera balengere Lukindo Beach kafo kalungi Lukindo Beach omukulu nno jenkirize no gyawangaalira ne bwotulaba twogera tutta ku maaso wali akasana katukubamu kaseetinga nti kakati waliyo ku mazzi gagira obunyonyi obulengera side eri eno gye bayita sunset evening tropical sunset ali e Bulaaya ng'oli mu sino oyinza okakale bano bajooza ensi naye kati ffe weather bweti bweri side wano tropical sunset wane waffe Uganda wano we Uganda tuli mu tropics sunset kanaka bana Uganda ewooma naye kati ogenda e Bulaaya essaawa eno ng'omuzira nabe sister wange ngandaga ng'omuzira gukutte ku mmotoka nalabye ekibaya kyabadde kiŋŋambire bano abakulu abali e Bulaaya abagamba abayise ku nguudo n'abagamba mwandikuŋŋaanyizza nnyo omuzira temwalonze nekibagamba oli Bulaaya okaanya ty akalulu kootaalonze tewalonze Amerika gye wajja ne mu Europe waliwo ebizibu ebiriyo byokyayina okumaliriza okusobola okubaako wooli tewasobodde kuddayo Uganda kulonda oli ku street ogamba baakubbye walonze ani walonze ani nga tebannakubba tubuulire gwe walonze ne bakubba entegera y'abantu lwaki abantu bootaabadde nabo nga balonda bakuloosa nti balonze ne bakubba mukabanje anna okitegedde badde manyi bakunonyeeko omukulu ataddemu vibrator bayiwa nkokoto waliwo asimba gundi ezo nno ennyumba zakugula zaggula bw'oba olina ssente bwe zina gw'ogulako kamu n'obeera kalaba kali mu bukadde nga 8 ako opoyera awo 8 kawumbi nga weeyagala ababanja akalulu nga bali bweru bawa magezi ki teyalonda ayagala balangirire omuntu bw'oba gwe tewalonda omaze emyaka 10 toli Uganda you're out of touch kamini yayimba nti ab'e Bulaaya muluddeyo mamayo tomanyi kiri wano kiba wrong nnyo okuba ng'ate oyagala olowoleza abali wano ewaka tuli bulala abantu bali mu mwensi temugiraba nti egize negwe atagiriimu gwogimanyi ojja kunoonya buli alina gundi ya Uganda is bleeding ng'ali bweru nga Uganda fe abali mu Uganda nga tulaba bitambula kano kasiru tekalaba gwali wano yali eri alaba gwe musiru tolaba nze musiru nze atalaba yali eri muzira yalaba nzaali wano siraba bwe buzibu obwo bwe tulina Jenkins kankusiibula kale ze kati ndi wano kamala okulya muri position ku tropical sunset weyagaleko kamala okubulirayo mmale ngende empowe
balage ku mazzi wali amazzi gabalage balage ku mazzi bwoba osobola osano balaga ku agimoze obalage ng'ali mu ggandaalo balagane ku mmotoka eri omukulu moze wubira ku bantu wubira ku bantu balabe nga bw'ojooza ekisanja ekisanja moze oguddewo ekisanja kino Peter Manzi akiyimba bakyusizeemu kyonomeka tuli mu kisanja ekipya katugambe ye tubuuke ono Haji Moses mu kisanja ekipya ye moze fwe kasita twakufuna bwe tuti ne tugamba kyekyo ale kati bwe yafunye ka energizer zinadde okunywa akaveera akasize n'akateeka wansi w'omuttaawo guli awo buli kozi ogambye Haji Moze abawagizi bwe tugamba Haji Moze ju Haji Megatroni ju naye emyaka gyegyo manye emyaka egyo 28 ani 28 akyali mwana muto olubusi semweneka muto moze muto olina ku mpapula zetulabeko namukozesaako kimane kitegeeza kiba kitegeeza akula bubi lwaki bw'aba nga 28 ng'alinga 45 akulabikira nga 45 egiwedde emirimu ekitegeeza abantu agiyisa sendi abula yeegi ayise sendi atuke muwanga kivumbi moze abula yemeka 5 kino we kiggwerako ekisanja ng'ali mu muwanga wali abayimbi bo abayimbi Buchamani wamulabye Buchamani namulabye yavuddeyo mu kaawunyo ne lwaki sente how long will it be nga Firebase sina kye nafuna ennyimba zonna nazirekayo NRM sina kye nakola ghetto structure baginzibako nayimbi lwaki tebabawa sente wa number 1 sente kye nawuliddeko tezinafuluma babawe sente ebeera process nze Buchamani kyenkakasa yayiseewo n'asala layini naye sente zaabwe ziruddeyo ge mazima sente bajja zifuna lwakuba kati ye gwe yalumbye ate si ye mutuufu naye kati ne sente akimanyi kuba Buchamani obuzibu bw'alina takolako mu bitongole biri organize tamanyi organizational structures nti sente okuyita mu gavumenti zikutuukako ziyita mitendera sign off nyingi yalooza bebekulu azijja ano mu nsawo sente zakusokuswa lwiraiti lwaki tazimpa Buchamani wali toliiko ne campaign trail oli yamuyita buyisinga ye ng'akaaba muntu ng'akampala akaaba olina contract eyo genda mu kooti yali taliko ku campaign trail abantu abasookako kwaliko kusaasira mayinja lilipazo gravity omutujju kati abo timu yasooka kusaasira mwogedde ne Stacia kati oluvannyuma Stacia Mayanja ayingira ekintu ani awaddako fiina masanyalaze ajja ragadegedde ayingira waliwo gundi Waikibenda naye najja waliwo omulenzi omunyankole omuwanvu omweru ono ow'embalala Reggie waliwo omuwalala eyayimba ne bakuzaala ku Sunday Tonix najja then ne wajja oluvannyuma kampeni zivaayo ziswikinga Buchamani eyo gyajjira wajja era ng'akuba kitundu kya luyimba ale nayimba lwa Bobi Wine akuba lyo lwa Bobi Wine abakyalukuba nga balimu gamba polo kakati yandibadde akkakana akwata empola atuuka wala omusajja aba Wizo tebannavaayo Wizo tannanyega Kamini tannanyega bw'ogamba mbu ofa nze ndi bubi nnyo bampe sente zange Buchamani omulaba alina okwegendeza nnyo Bebe Cool yamumaking Buchamani Bebe yamuleeta mu Firebase leka naawe yesebo Bebe Cool yaleeta Buchamani mu Firebase ng'ava Mpoma wali Empoma awo awava banseko buseko wano mukono wano awo we yali abeera awo Bebe agenda ajja naye n'amuyingiza mu Firebase amulaba atya anti Bebe byatambula n'alaba mwandi wamukattaale biki muleete n'amuleeta
Yamuingiza Firebase. Yamuingiza Firebase. Ono n'alemera mu Firebase. Era kye nali nnyonnyola luli ng'alimba ebintu ebyo. Erinnya Firebase. Group yaliwo nga Bobby alina abantu be. Erinnya Firebase Bebe yalireeta. Nti batuyite ba Firebase. Bebe kulu yaleeta erinnya Firebase. N'abalekayo, n'amulekayo. Butya ye specific. Kye kijja Bebe mu Firebase. Yagaa nti baali Kamili yali abatwala kaguddeyo. Nga bano kikosi kine bali Anrule, Kamili nga bakubisa ku sympathy. Bamukuba olimbirizi bbiri biki nga bo bawoza nekolera maali abogera ani wakabambye akaana kato biri ebivuka bingi n'agamba wano tujja kuluuzi naye n'akola ki n'avaakambalekenze n'ensonga endala nnyingi n'avaako Butya n'asigalayo n'amuleka gye yamuleka ajjukire yamujja Empoma yamujja ku nnimiro ya Kasooli we yali najja amujjukidde ne kaakati amutadde ku mugaati nga bantu bonna bamuleseewo tewali amufaako kuba baamuwaako ofiisi ya ghetto atusongere kye baagimuweeramu n'agamba mbuguli yagamba Fandani yagitwala coordinator oba yagamba siddamulirawo n'erinnya lyeyogera Dama yali mu ya ghetto yali mu ya ghetto ndowooza yoyo gwe yagamba n'atwala nga structure yaziba waayi mbu yaziwa Museveni structure Museveni n'azibba n'azitwala n'aziwa Ddamulira n'azikwasaganya Museveni nga teyamubanja nga structure zenkuwadde ndepanaayo yamugambye tamuyita liko ghetto youth ye ghetto youth akulidde ddala supersita si kavubuka kaana kaali awo katototo ekintu ekyo ekya ghetto bagenzi bakimala mu ssupu buli ajja yeekuusa wali ogenda kusa entabiraga nti kibadde kifuuse nti fe aba ghetto baagala kuyitira awo tekikuwa buvumu nnyo kuba nti wava mu ghetto si kyakitalo n'abala baava mu ghetto nze gw'ozanyirako ndi wa ghetto nze ndi ghetto youth n'abala tewali atalina gye yava nga youth teri ataavubuka uptown youth nayo gye bali kwega abantu okkulira mu mbeera embi bakikozesezza nga mukisa baba baagala kulya sympathy ku bantu baloze ali part of us teri yaleetera bazadde bammwe bateekamu ate tewali yali muto n'akula nga tabonyebonyeeko taliyo kuyinza okuba kuvaali nga buli omu yalina story yetu kyembadde saagala be bantu abalowooza mbe okubonaabona ate kyafuuka kyakwenyumirizaamu era okubonaabona buli muntu yabonaabona naye gwe yabonaabona okusinga ku banno togufuula musango eri bataabona nti ffe twabona okusinga mmwe tezaali mpaka ani anasinga okubonaabona wabula twandinenyezza lwaki mwe mwabonaabona nnyo nga bali ate bali bulungi okitegeera ebyali bivumya Bebe eyo Bebe yabonaabona atya taata we yali minisita ebbanga lyonna si musango gwe takola ngo musango era tagamba nko taata wammwe kutunda binzaali ano ndi aganze tatange yali atunda binzaali omanyi bwe twatobaze ebyangwe fola baffe nga tulya kimu fola it is okay muntu abonaabona naffe wano mu lutalo wano nga bawamba twalyanga kimu akawunga akayero n'ebijanjaalo leka naawe waliwe twali wano ng'emmere tujja mu fresh foods nga ya kaadi sukaali nga kwa kilo emu omwezi muba ne kaadi ya fresh foods ojja ne batiikinga ku nnaku z'omwezi 21 ne basayine omwezi kire kutte kati ojja kudda mwezi mulaba kwekira endala era oleeta kaadi yo balabe wakoma ddi ofuna n'ojjuzaamu ne bakuwa kire endala nga tetukaaba nti twabonaabona sukaali nga tawera mukadde wannyumiza waliwe baatuka tewali na gundi sabbuuni ng'ava Kenya nga abantu bolesa bikola by'amapaapaali tewawulirako sendi yaginyumiza nti ye yennyini yabyozesaako bamu omwana nze mukadde we yaŋŋamba nti waliwo we twatuukira ngugera mu kyalo noonya mu vidiyo ze nakona ne sendi yaŋŋamba awo mwana baabyozesaako kaakati sendi nga yetakaaba nti yabonaabona mu myaka gyana fe twayozesanga amapaapaali sendi ye afa ku kimu ali kiki kati essaawa eno fa ku kyoli kati nga gundi we yayima musajja nga ali Emperor Orlando fa ku kyendi kati kiringa bannaffe abali ebweru bane ffe tuli eno mu Amerika bannayuganda bali temutegeera omusajja agagada alina sente empya n'enkadde awo nakulira mu ghetto ate kati oliwa addeyo mu olina kalina ziringa amatiribona okyali ku kiri nze nalinga mu ghetto sebo nze ni ghetto youth twagala kiriwo kaakati
abali ebweru abanyigira abali Uganda mwe temumanyi kiri eno tubeera mu SC enguudo ziri ziti zembasikira mubeere Uganda kuziboda boda pollution air yawo abali ebulaaya nabo balina ebizibu ebyabwe ate nabo mbasaasira okubeera ebbanga ddene mu SC nabo bulwadde era tobeera mu SC ne weewaana bana bakola mu z'ofiisi myamolezi on SC oba motoka yompya ekola SC obeera mu SC ate wetaaga fresh yange no gye tulimu bw'obeera ebulanga obeera mu winter n'obonaabona abale bagamba bali bulungi enguudo nkole y'amataala mazzi kyekyo ate kati lwaki bafaayo nnyo ekiri wano bagenda munyumirwa ebiri eyo mutuleke tuboneebone gwe beeraawo naffe tusobole okufuna okujja naye bwe tuwulira nga ate gwali eyo oli nnyo eno tulaalika okulonza naye gw'oli eyo bwe bagenda eyo abali ne mulonda Trump wammwe tetubagaa lwaki mwamulonze lwaki mwalonde Trump ekiranyira bwe nabuze Trump akyankalanya buli wamu bangambye agala kuwamba Greenland luli akyankalanya Venezuela ffe lwaki tubanenya lwaki mwalonze omuguwa eddalu ali ku nkola ya Hitler okitegeera ne Napoleon naye gwe eronda nti so giriddemu olukwe gwe toliiwo okumala emyaka 10+ ate waliwo yankubira n'olini mpaku ssente nakulabye oli mulaale nga mukwata amawulire mpaku ssente muga oyagala kulya mu nsi kandi ate nja kuyitaano okuyisa omulanga abankubira amasimu ne message zenfuna muntu w'essente zaye n'alemwade ku raale gwe wasayininze voucher wanyize bunyize wamanyi otya mwafunye gwe wazisasulidde wazina maze jangu tukole jangu tukole abantu buli lwoyita mulidde ssente mulidde ssente alemwa bwe buzibu bwe tulina ate naate agenzi aze moze bakuddagala agamba putulu gw'oleese wali lino ddala ligira ku mmotoka eva Busoga eyo so yembeera abantu baleka abantu naye bw'ogenda n'okola ezizo sikulangira nti ng'okoze ssente ku mulembe gwa Trump sikulambula nti omulembe gwa negwe mulidde mu nsi olukwe luli ludda wadde oba lusaavingira ku sowaani ki njateseka ku lukoolo bagamba abazajja bijjenkirizi kiri ebinesendi biridde mu nsi olukwe wala bakasukwe bamwambaza bugundi bu swimming namulabye kulya mu nsi lukwe nze nalukola balumpeho ku sowaani luba lwoke luba lusiiki oyagala kulya ku lukwe njakulya baga isa yabalidde mu nsi olukwe n'olaba bwe balusaavi nga tuyinza duyitako natulutesirako ndabe ekyo kyenze nensi temukyali lukwe antulidde tulumaze tugiriddemu olukwe ate kyalina lukwe lwakaliira olukwe twalulyalo nalwaggwa so bw'oli yagamba nti olidde mu nsi olukwe takuwaayiriza ngamba waayi senga ompako nayinza okuba nalulidde naye sirutesingako oyagala balukuweeko walulya bweruti lwali olukwe kwe kulya olukwe manye kati ensi Uganda tugimazeemu olukwe lonna tulidde tolina buzibu mu kulya mu lukwe kati ate kati ndi eki bwe luba luwooma lwaki sirulya nkutadde